Cassandra waita mugezi ni mkuta deko mbega. Hey. Hata gezi. Mwana shari wano. Kwe. Kwate kote. Katimpuli na adano kutuya na atuya nye. Cassandra ya kute gilu walero. Gero jiteke mofis. Abantu wa wano balaji. Bo Eva babera mu bintu bya mukayana kweyombya yombya kati oli bamugambye paka katono nnyo awo zasimana tosijja mbera saka sima sijja mbera muganda awo simanya bichi gift one number smart regala baita bigambo one smart regala ba lugambo kati kwe bichi chi chogeza kukola ebe si bigambo byoleta wana we chobo manya nze wano okunyumya nawe nkuyamba buyambi. I see what I want to do. See what I don't have any men to show my own. So you know, my ancestors will come out. Or you know, we'll be cheap. No, have to know you. Mom, then they've been to be our name. We are so better. Natuka even to be our name. Mbuluwe na janga waneno bulio mambu zono nyani, olagawa, yodawa, mama zewe mitunembi kowa. Rakubeche mkisabwe ninafuna. Ninafuna omuli mchechincha mbezi za kati waneno kukampuni. Zewe ya mwena vipamu. Awa chirunji. Mwela wafunyo omuli mungana wange kora, kukora chirunji. Umenye abantu abamu obuzibu obasumbu wakwa kutakora. Bili wotu ranga tokora. Nebyo ko ne bimu amagezi gasiba ukitegera awatenkwagade waba wafunyo murimo Natasha muganda wari rudawa Natasha ho Natasha nze simanyi waji yalaga oba yalagawa oba yaddawa simanyi sidanga mukumulaba okuva luli sidanga mukula Natasha yeyalaga yonanze simanyi nze ebintu bye nabivaamu nabiviirako ddala sikyayagala nakumanya kati nze nkola byange ng'abooluganda n'otamanya muganda wawaali
Nanti uliwe na jango wanenu unga aloza njagala bawe. Wengenda wantu wana wana aloza nunya bawe muna ye mwe ya galisa. Muna nentu kane muvako katiyama nino wafumbo we. Obaje ulia wateruli yosagala kumanya. Katinkola vyange vyandeta. Oye muganda onadi ulijitonde chikazi. Yaburi wachira wako abaroza chino unya Nathan bawe. Na yate wongama nti wabivamu tocha rundora Nathan tocha amanya biba kuatako. Nofuka singa kumurimu gwe wafunye, awongwa gadi. Chiru njinyo. Nathan itacha ya gara kuja kumurimu. Nabuwakera kumacho wa mzuso mugambe, ngato genze kora. Akugamba sija genda. Ndoza ya kwa wakore raba mpaji. Kubansibi tegera no kuzini. Na ye muwara, wale wazadeko kumwana. Haa, ndenchari mwana mto, sirina mwana. Jitufu nae, nina chinta chinu mnyo mutwe. Na ye njeri jongamye ntitona wakuzara. Kanchireke, na ye nyambo mpitire ku Mr. Ada. Hale mami, kamuke chiti. Hale muwara, we bale kurabi kaburunji vami. Kurabi saburunji. Haha, numukazi kwe. Eroji italatala wano kukampani ya fe. Ata wanae mukama nga njagaranga gwatarita. Wanae madengu tumiza tera wawewe. Kutumia konze. Hey. Wana, ungambachi. Tura tunyumyemu mkuru munangi. Ngo kara mukachichi. Ah, andika kati naku zinondibize nyomu chifuchinu. Ulukuwa bantu banta wanyata wanya katiku kampani enu. Katina koya bantu. Sagala kumala gampita itanga tuwe nasonga. Katiwa bado tumiana ya kuno nyatinga mbela wano. Tukira kusonga sina budde ebyokola nina bingi ada nanga bora bandi mulwadde naye kindese wano dina nsonga enu myo mutwe nakuzino zona zonda bane tara wano bagami wano dwaliro sina kugamba konti nzize mudwa anti ugami nti atoli mulwadde adanga bongambye nti ukire kusonga hey. Tagara kumanya omwana gwe nabaguza yani yamwa mutuma manya ki Kwa buri wanzija wano nonya kitawo fajiru simuraba. Kati katonda nyambye kati gwe gwensanze kankubuze. Omwana mwa mutuma manya ki yaberawa kuba si cyabitegera nyamba omburire. Omanyi bwatubera abato. Waliwe ebintu byetukora nge myaka obaje gibaki tuwago baje kibaki tutawanya. Nenjagana nange nterere muko mu mutima gwange. Omwana simanyibwa afana nawe musisingana mukuwo ninze nokumuyita ko buyisi katino kankubulire gwe mama wanasani okitegera okuva olwalero oyo omwana twamutuma erinnya lye zuri zuri naye kakati kankubulire olusino jja genda omunonye oyo zuri yabula fetu tumanyi yalaga yagenda alunafuna olubuto mutabani wange raji Natuli marimba, muno, omwana, mulezi, omwana, mulezi. Ogeno kuzala akana kutuka mduwalilo. Kakana kawala. Kakati yabula, tetumajari. Marimba na... Keno munonye, yabula. Zuri? Hii. Omwana mwamutu mazuri. Hehehe, omwana tuwa mtu mazuri. Ate katika uwele sembo zio munonya. Oyo omwana, kakati tugena kukukwata. Hii, nina gamba papa, tukukwate. Kutundize seti za fi. Mungu atanakuze. Kutundize seti za fi yumana ya kula losi. Echana ni chitetu zariro umano mwala wano. Eka nangwe. Seti familia ya fajiru. Teza alabana bawala. Kankubulie chinu. Ne echi tujia kule chama nyenyoyo zuri. Kwe kukule nsobi. Na azala mutamani wango umano mwala. Kati. Munonye. Nawe kwate kwate. Ne familia yona. Mutundize o seti za fi. Sende chizo yogerako. Tuwe buza buza. Ezo sente zina ziku kwasa. Duki ya buruji. Najia kumoto kanechi basa. Ngachirimu sente. No saini ya ne mpapula. Tituri damu kutulondola. Ngotubuze vyo umana. Adato genda kuma njira. Zirizari mpapula upapula. Sigwe ya mpasente. Tata we ya mpasente. Ochitegera. Katota ndikocha kuntisa tisa. Sima nyo ntisa tisa. Togenda kuntisa tisa wedu. Atewe jitu usawo. Uwe mwagamba tetuagara abana bawara. Nga mugura nga temumanyi mwana muwara. Mwani mroza mwanzi. Yali papa. Kichibi oyogira. Yali papa. Gwawa so yali papa wanjachi. Chichi choyogira. Mwana tukolide loo siwanu.
Ori no to disassent the system of Kilada, Emilia Papa Wang, Ya Papa Wang, Okfira Wang. Era familia and Paji Chitufu Temute Gera, Avant Vazava, Yoga, and Chirabia Temute Gera, and Anga Kenin in Cherabi Deco. Never put a Tegera Wamui. That a wound quarter co. Sawazino no Nyazuri, Mwetondere, Era Mugambi, ne family Mena Mutunda. Siweba muzara, nange narine ya buwe ya. Aha, kakati na ukoze mruunji nyo. Bwomaru mugambeshu, awotudiza kafe. Hii, kubanga ze papa ya ngamba, oyomana, tuamugula sete nyingi. Siro kukiriza miyabu gangamia papa, kufira otayo. Ochitegende, awurino kutudiza kafe. Tewa brada wekazi. Omunonyi ze chikache, omunonyi ze jiwa muzara, oba muzayu kasasura jiwa mudja, oba mulonda mulonzi, oba mudja mutoyi, oba mudja wa. Tewa koya. Era ni nomuno nyeza familia yemwe na muja. Muzayo mumirembe. Ateto dangamu kumbanja sente. Kwa si gwe ya zimpa. Gwe nyabu. Seti za papa zimera za. Dangamu kwa chikoro za mwa kwa. Anguri. Seti za papa zimera za. Wano zena zalo mshika. Zena zalo mshika. Hepaji nemeru kwa. Nimrod. Yes, Ada. Eh? Peter, Mr. Ada. You're Nimrod. Who can vote here? Nimrod. I mean, which time I'm Rudy? Business and Akuzino. You're quite a mutual tambour, but you're a tambour of soccer. Nimrod, now we're a Kakusada. Watch the atoms which every woman business can. Ada business, the tambour of Rundi, but customer to watch Arabica. Ada what? Like I said, the Kacha Inger of Rundi, or announce the John Puari, Remo Cafe. Supermarket, you won't have one. I've been to Bitambula. Ha ha, Nimrod, Chitege de Katugo Tiagla Cola. Whatever Gamma to Yagla Genderimo Cafe, Chitegezo Yagla Kuria. Katukumi Piro Rabanga to Kurichoria. Sebo Awena could take a waiter Gamoto Aman in Gabwe. Go take a doku cola, Kumipia. Impira Tichatambula. Eh, Nimrod, over what I want to Chabaola. You so right to Bachabula Mpira. Siganian Timipira Jimare Miesi Mukaga Monana Kumotoka. Hey, chitufu, nini wankwa denga jimala kemi yezu mkago baku mnana? Ni yu wachili omuta ajigula. Na ajiterika. Jiriwa jiguerako, na ateka kwa butesi. Obasi na chindi, na habo omuta asulo kuja na aguleje mipira. Na ajiterika, ni wankwa ditaina mbotoka. Wafuna sento gule mbotoka. Nge pira jajirina. Ajewa ujeri mstowa nga ateka mu. Na hika tiomanyi, Nimrodi, chitegede. Business sino kuvalu ya ingira mka sandura, niraji. Emi tukwe kono nika. Katikita haba kilabika, chetaka kutereza kampona ini. Nimrod, yep. Haka kitugwe nubo ugenda. Kuwanga ngenda jiku watamu kampani enu, numukono guwa amanyi. Hii, sulo kuleka mali ya tata, hefiri wanu. Katipapada la dalangaina ada, ata uliente mali esanyewo. Hii, sikanye, hama tuwa hizo kubaba limo chisibo. Yate wachiri omutu ajamu kafe na agule mmereye, na achitereka, ageno sewe zigeno kutuka, ngemereye uwerie murize. Hehe, chovola ba, nesi misa nye chisibu chapa katulichi. Hii, kuwekumu katulichi asibe nyama, nari ya chibumba. Masiba amevu, nari ya gonja. Nima nuna siba, siyo nane kabo wavu. Chusija chiganya kampani ya papa, firiwan. Adanga wendi. Hii, nina kushukula kwetu. Thank you.
Jaga kapoe waza, ukagaza. Thank you.
ekirabo kyange kyengenda okuwa zuri mutima wange na mwoyo gwange abifugire embaga yonna kumwagala mpaka happy birthday to you my love. Yes and no. Jetuva te tu mani yo. Nebia kora te tu abi manya. Naya te tu londola. Bitu londola. Yezo kubana kuzika kubisaro salo. Yo mukwano. Nesa gende zina mukwano. Love panic. Love panic. Kucharu chona. Kino kye kifo kye bampa mbonabona n'omwana waffe naye nkusuubiza ndayira kumala aluguwano nja kukuggyawo nkuziika awantu wano nja kukuggyawo nkutwala ewantu nkuziika awalungi zuri wafiira mu bulumi olwafaaakuzigira familia mpaji siri basonyiwa mulamu mwake bonna basija ku mukwano zuri mbonyebonye munsene because of love ndyenu ningeeko ku kizinga familia yampaji ndayira ku bulamu bwange siri basonyiwa ne ku ssaawa yange ey'obulamu erisembayo ndibakolimira right bino byonna gwe wabikola gwe antusiza ku kino lwa puresha gye weteeka ku mukazi wange ndye nombonabona n'omwana owo byeyo oli kubikyepera olya nsibirira ffene na bikajjo rwaki omukazi yandizaalidde omwana wange wamuteekako puresha n'omuddu sikawati wamuteeka kombeera singa mulamu
Zuri, nganchari mchari no jena sila njira. Jetuwa jafembi mkwetazi. Njia kuli manga kundi. Naku kumachano ore. Nye nkusuvi zanga. Mkwana. Bwendiba azize mbula mungurumi. Njia kukuchini. Mkutuwale. Nechilala chen kusuviza. Familia ya Mpaji. Neroaji. Bajia kuchisa. Sulile! Ni Rose. Sani sanyo kula babambi. Ate nechilala. Kweba zanyo kujano nambula anga. Bambio nambula. Zone unyisa. Abantu abanaku mumanyi okunugulika mu lumunga bannamwe bakufunyeeko embeera ennungi kati engeri nyenza gye nagaggawadde nali manyo naawulira bubi naye engeri gyo gyange onnambula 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 olaga nti toninaako buzibu bambi nkusanyukidde nnyo okuba nti olina omutima gwe gutyo anti Grace nze mukyalevula ndi omulamba yenze gw'oyita omunaku Rose. Leka tena we kulimba limba limba bali abalala abatakumanyi. Zero zinkumanyi munda ne kunguru. Chogambe nakwe ya message manyi. Embera joli mwe wakanji manyi lwakuba nti obikako bubisi wano Rose. Na yeze kumanyi ne munda jukira ndi mukwano gwo. Kati jukira ne byakugwako bimanyi. Mwakachankalana no musajja levulani. Mwakachankalana. Buli kasero jonka abira wano gunkugole sente. Rose nga nkuwoze sente. Ate chewunyisa sikulangira. Chinka na nkuwampi. Kati chogamba Rose gwe nkuyita omunaku. Mba nkususeeko nnyo. Aleka naawe. Ye bannange Rose. Ebyo nga bikyali awo. Luli bwe nakunyumizaako nti n'otegeera nti nkola mu bampaji. Olina nnyina ewunyagi gwa yeewuunyaamu. Wenna ng'oli so surprised n'okwata ne ku mutwe bw'oti n'olaga nti kikusamazza nnyo kitegeeza olina ekintu kye walekweka ku mutima kye saategeera. Famire eyo olina ky'ogimanyiiko ekintu ky'onkweka kyonna kuba neewuunya gye wayeewuunyaamu yandeka siteredde. Ne ngamba nnina okukubuuza ekintu ekyo Rose kintu kyekyo. Anti Grace, ebintu ebimu nze mbikwata mpola. Ndi muntu mukulu. Nireka naawe Rose. Kati kyoyagala okuŋŋanze ndi mwana muto ndi mu kibaya. Si kyentegeezezza. Aŋŋamba nze. Famire y'abampaji eyo wakagiraba. Naye nze ngirabidde ebbanga. Sijja kulimba, nalina mukwano gwange nga bamuyita Angela. Omwana oyo nasoma naye, nakula naye, tubadde ffenna obulamu bwange bwonna. Naye famire eyo, oyo mutabani gwe bayita Ada. Ng'agenda agwa mukwano n'oyo mukwano gwange Angela. Naye gye yamutuusa. N'olwaleero nno. Rest in peace. Angela yafa. Kyagala okungamba Ada ye yatta Angela. Kye nkugambye omukwano mungi gwe yalimu na Ada gwamuviirako okufa. Naye nga Ada se yamutta. Ate ne Bayibuli etugamba. Olekanga okwayiriza n'okulimba. Kati sakwayiriza Ada nti yakikola. Ate kati konzijukizizza Ada. Matu neetaaga omusisinkana. Kubanga nsirise nnyo. Kiki? Rose totandika nkulaba gy'olaga. Rose gy'olaga ndabayo olabika oyagala kunneekiika. Naye Rose nkulabula. Singa oteekawo embeera yonna Rose okunzija okungobya ku mulimu gwange. Ng'oleetawo embeera manya Ada simanyi Angela. Oleeta bisitole sitole eby'ekisiru. Nkimanyi obimanyi byonna. Ebya Angela n'Ada biki byonna obimanyi kwa Angela mwakula mwenna biki biki. Kati osazaawo okwagala okunneekiika. Kinkizudde na bino byonna mbulalambula bulijjo ojja kumbega bubezi. Wabula tojja mutima mulungi. Naye Rose nkulabula singa ongobya ku mulimu. Nongobya. Je tuva tetumanyiyo nebyakorwa tetwabimanya naye ate bitulondola bitulondola.